kati engabi etujje tugenda wajjajjaffe ensamba Raymond naye simanyi nti wangabi ono gwe mulaba yenze matovu ye matovu nze matovu okitegedde bonna kati katugenze wajjajjaffe. Okay, basibo nimanya omugambo mutya bali Kachumbali TV. Mundaba nyumye mu mutega nswera, ndabika bulungi nnyo era ninga agenda kutwalika kubuko naye siyenze atwalika kubuko. Tuli waneeno omukyala Irene Namatovu ow'ekika ky'Engabi wakati mu nteekateeka zaalimu eza Superwoman concert egenda maaso Strong Woman tusazeewo ate ajje ebutaka gye bamuzaala mu kika ky'Abengabi gye kisibuka era bye bigere bino emmotoka ze zino zolaba tugenda beera tuwayaamu ne jjajjaffe kati nno amannya gange nze Ensamba bassebo ne bannyabo Kachumbali Nabutambala so tuzzeeko wano mu kika kyewaffe ate tulabe nti nno tulaba ki ekigenda maaso bamuweeko bajjajja emikisa embeera etambulidde bulungi nnyo kati mbadde okusaba tovaako mbalage engabi ngirabyeko walingi busamba atubuulire omubala bitambula bitya byonna tovaako kambalage omulabye omukyala ali awo oyo aba nekinyirira olwo atuuka awerekeddwako Abengabi abasambaganyi mulabye Flavia Namulindwa ab'ebimooni bantu bangi nnyo kakati njagala atubeereko ate tulabe embeera nga bwegenda okubeera kyekino ekika ky'Engabi wekisibuka engabi nno zirimu ebika mulimu engabi ennyunzi mulimu engabi ensamba kakati njagala omukulu w'ekikagera tubuulira eno ngabi ki nnyunzi ensamba bangaye balina ettaka ddene nnyo era bw'otunuulira ekibangirizi kinene nnyo musobola okukoleramu emikolo egy'enjawulo ate nembakubiriza nammwe Abengabi mujjenga mukyaleko eyo gye musibuka kati nze neetumya erinnya nze Ensamba anaali nzijjako ate nali etuumye dda Halo. Esuuti ya Kawemba nagimakinga gigolole nja kwambala eyo mbakyankala nange mpulira biwulire nga muli akyogera bali bulaka mbunozi nakoze tamita kasi nakola bibadde bita owaye leeta kati fula jangu oyongerese kuno olunaku mwalwetegekedde namwamalidde eddala nga Buganda bwegamba kale muyingire
Mubutuukiro tusanyuse nnyo balaba sanyukidde ddala mutuliko amakubo omutaka Nsamba mwali kakati tusooke n'essaala oluvannyuma tuyimbe ekisiwa kya Buganda era de basebo era de banyabo mpulika amakubo ono ye Buwanda ekifo kyaffe ekyobuwangwa n'ennono tuyita embuga y'omutaka Nsamba e Buwanda tubaniriza kale mutuule Nsamba bwanajja okuyimirira ebikoze kubala asanyuse tabu nanda kuwadde naye tabu oli bwagamba nti nsanyusa okukula atala gasanyirye aba mulyanza amaanyi mwebale kujja mwebale ddala eradde basebo tegabamenye naye oluusi otuula n'owulira ng'okooye mwebale kujja jjajjammwe matovukize sitomu olw'essigamu mulindwa ebuyaga muntu era mutaka Nsamba yamuwa obuyinza okukubiriza olukiiko lw'abajjajja ab'amasiga 32 ndowooza mumwe wayinza okuwaayo ava mu mulindwa ebuyaga tomanya naye ng'omulindwa akulira essiga lya mulindwa ebuyaga kale mumwe abazze owenyenye atuwe essaala taata kabaka bwekabambagula okutala empagi tukwebaza olwekyalo ekyobulamu kyotuwa tukwebaza olwomuka gwe tussa ogw'obwereere tetukusasulira bangi bannaffe batuvuddeko taata otukozesa okutambula byetuvudde n'otuleeta wano tukusaba otuweereze mwoyo taata atukeko byonna bitugenda okwogera mu lukuŋŋaana lino bituviiremu essanyu taata bituviiremu ebirungi ebyereere nga tuusa okuddayo kabaka kitaffe tukusaba otukulembere enkonge zonna eziri mu kkubo asika okusima tufa taata otutuwonye
tukusaba taata betwalese wakana olwakuumi era tukwebaza otukuumira omutaka waffe taata mu mbeera gyalimu mulungi era nga yeeyagaza tukusaba kitaffe omwongere amaanyi omwongere obulamu omwongere okuweereza na buli omwana wano taata byonna byasaba obimuwe muganda atumanyi naffe n'amatuvu Irene atukulembedde olunako olwaliro taata tukusaba abiri muli mulutuusa kitaffe byonna byayanira obimuwe byonna mbisabye namuta mwana wa Yesu Kristo amiina kitaffe ali mu ggulu bagizi ba Uganda batuukirivu erinnya lya paatiri okuva edda n'edda eryo lyonna lino eggwanga Uganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi yonna. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Abaana ba leero katulwaye okukuza Buganda, nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abafiirira ensi yaffe. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Nze nayima ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna, naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. ayini tuwe oluyimba lwaffe olw'ekika ky'engabo. yeffe abeddira engabi ensamba bazzukulu basamba lubega lukonde. Yeffe abasambaganyi abazira ennyo tweddira ngali akaddiro jjerengesa. Ebuwanja gyali jjajjaffe ensamba, ffe gye tusibuka wulira n'omubala. Kalikuta naye kakusamala mu b'engabi abasambaganyi. Yeffe abeddira engabi tulibalangira, azaala nsamba yazaala ne Kimera. Ate Dawudi Chwa ffe bamama be maasombira Namasole yeddira ngabi. Ebuwanda gyali jjajjaffe ensamba, ffe gye tusibuka wulira n'omubala. Kalikuta nane kakutwala mu b'engabi abasambaganyi. Yeffe ab'ekika ekinene ekisinga tulina amasiga agawera 32. Ago ge maanyi g'engabi kyeve mukula twalya Buganda buli wonna ng'engabi.
stanza ebadde esembayo ab'eddira engabi bannabuwanda ku lw'obuganda n'obwakabaka tulwana katonda tukuumire lukoma nantawetwa nejjajja nsamba mukama tukuumire ebuwanda gyali jjajjaffe ensamba ffe gye tusibuka wulira n'omubala kalikuta ndane kakutwala mu b'engabi abasambagani. baalaga nebatutegeeza nti baagala okujja okukyala ku mbuga yaffe wano mu Buwanda era luno lwe lunaku mulindwa babadde twabeesuuza edda naye bakoze bulungi ne batuukiriza bakulembeddwamu muzzukulu waffe omulungi waffe omuyimbi Nakintu Irene Matovu era yatutegeeza yajja kuyitako n'emikwano gye amusambaganye ate n'emikwano gye abali mu kisaawe ky'okuyimba si wewaabo kati beeboba obalaba kale bagamba nti lwali w'omulamu tasamirirwa kati kiseera nga kituuse bajja kweyanjula naye nga wano mu kisenge kino tulinamu omukubiza w'amasiga Ssaalongo Mulindwa esiga bingi ebyamawano ninawo Cissy Nansos sports minister Mulamba ono bwemulawo ono abadde musaale era akyali musaale mu kisaawe ky'emizannyo era yatuwangulidde engabo emyaka 2 gy'omudiringana bakamuta bentya yakusulamba engabi ono babeera eri azanya emirundi egi azanya ng'omukyala n'abaka ate nasamba omupiira ogw'ebigere ng'omwami ate n'atendeka ate n'abeerayo kale tumwagala nnyo era namukubidde lwakuba muwulize nagamba jjajja kanzijje naye nga nekituliko kaakati minisitule ey'obuwangwa yandibadde wendi wano naye netugamba nekitosowaze minisitule ey'education and sports emizannyo okwewummuzaamu kaakati ono ye minisita Nanti otambula ogaddewo. Erinnya eryange nze Namatovu Irene Lutaaya. Nva mu ssiga lya Mateega. Jjajja tusanyusa otwaniriza. Tulina essanyu lingi nnyo kuba olunaku luno twalulundirira dda era tusanyusa okuba nti otukkiriza okujja wano e Buwanda Omukama akutukuumire. Erinnya eryange nze Sharifa Namatovu Sendegeya. Nangamba gwe tegeeriko. Anje? Sheri Matovu. Sheri Matovu. Ye mwana. Taata ye Matovu. Ddayo omugamba kutumba Namatovu. Kubanga ojja kubeera offended. Nkugambye nti omwami w'Omatovu ali atya nga ate nkwagazizza kitaawe. Kibanange mutaka kyayogera tuli kawafuwe w'amaanyi okukyusa ebyasoba abaana bawala okweyita amannya g'abakitaabwe naye nga eriyo lyennyini gwani naye lyataata kubanga oli muwala naye no taata we yangamba nti gwe tegeebikwa walikyusa walikyusa ate kankubuulire lyerimu
matovu tegeeriggwa bwe liggwayo zukali munene. Jjajja Katikkiro yajja ensamba wakasolya musanyusa kawaayiriza. Njagala okusooka okwebaza mukulu wange Irene Matovu obutaba nabuddu olunaku lwe nasooka omunoonya yanyanguyiriza 2024 omuteekateeka ezaali wano nazirimu naye yajja n'asanyusa abantu namunoonya kati yakola mputtu. Mwebaza okufuna olunaku luno n'osalawo okomewo ku butaka weetegereza awaka we bakuzaala weewano we tusibuka. Nalina nziseebuya nkusanyukidde nkugezezaako nenkunoonya naye nga weebuzaabuza essaawa wano wewaka nkusaba toddamu kwebuzaabuza. Jjajja yaniriza era jjajja atwagala nga bazzukulu be. Erinnya Nnaalongo Nayiga Mukasa Prose ne mukyala wangabi nga nva Bulenga ewali amaka gange ne mukyala Mufumbo ne mukyala Mulimi ne mukyala Mulonzi nga bamusigala amateeka kuba engoma nnene era nga yantuusa wano ku Kasolya eyanziza eyanzidde abaze mukyalira nga nze muwanika ensimbi zajjajja Mateeka Kiwanuka era yayongedde n'antongoza nna n'abimbeke yagala zijja kwetaba muzaamabugo ebiwanga biki nga byennyini bannaye ensamba naye mbadde nsaba nneme kutambulamu nga bwe baga nti tambulamu kutambuliremu manyi nti neddira akabbiro ggerengesa sijja kubanga oli omusajja baga tambulamu ng'omuganda naga nti mbaze ennaku bbiri ng'ebigere binyuma kanize sibigere si ebinyuma naye nsaba ku lw'obulungi bwabaliwa neme kutambulamu Otandise okwagula. Francis Kambegia n'omukyala Nabudde University abali olugwalo Mansimbi. Omukyala oyo mukwano gwange ate nze eri mu nteekateeka z'omukolo gwa buli mulimu. Budde wano e Rwanda si balungi obusoose era nga Jjajja Katikkiro bw'abagambye nalina enteekateeka ey'okuteekayo ekivulu kyange olunaku lw'omwezi 22 ogw'omunaana omwaka guno nga nakituuma The Strong Woman era nenkulira Jjajja Katikkiro ne musaba nga nsaba nzije ewa Jjajja Nsamba nkimwanjulire era mu butongole nga nsaba Jjajja obeerewo ng'omugenyi omutuusewo nga tukusaba olunaku z'omwezi 21 obeerewo ku Serena tukusanyuseemu tukuyimbire ab'engabi bonna gye bali era nina be nnakubiddeyo ne be nnakubiddeko nga nkusaba nti bw'onobeera ku mukolo ogwo kijja kumpa essanyu lingi nnyo Jjajja era nga nkusaba era otuwa omukisa ekivulu ekyo kibeere ky'amaanyi seringe out kitunde Jjajja naye ng'ekisinga obukulu tukusaba ne bannange omukolo ogwo Jjajja ogubeereko. Okusaba tukuwulidde era owandiike
byayogedde ebiri kuno. Kati Omutaka Nsamba nga tannakuddamu. Omutaka Nsamba nga bwe babuulidde omuntu mukulu nnyo eri ffe naddala mu Uganda ne Uganda ey'awamu. Enkoko njeru. So entambula ye ebeera yakwegendereza olukulu nnyo. Awo nno kiba kyamagezi omukola ne puroguramu netumanya nti bw'abazze ng'omugenyi omukulu kiki kyagenda okutuukirako nakyo ekisembayo. Kiba kirungi n'ategeera puroguramu y'olunaku lw'eneetambula. N'ekifo ky'oyogedde Peter Serena ndaba mu Uganda ziwera kati. Oba otegeeza eriwa waliwo ey'Ekigo, waliwo ey'Ekiyawa ne babeeranga nayo hoteri. Kati oba Serena ki? Serena Hotel Kampala. Kampala. Yabeeranga nayo hoteri ye main. Eno waliwo Ekigo waliwo Serena nnyo. Waliwo Serena. So Kampala obudde puroguramu. Then ate era onookola puroguramu ojja tuwa n'ekifaananyi nti bantu ki b'osuubira okuba nabo. Kubanga oyigamba nayita minisita mu gavumenti eya wakati, nayita Katikkiro wa Buganda, nayita bayimbi bannange, nayita ono okugamba ne tumanya abantu naye baanayogereramu obuzito. Waliwo abakulembeze mu nzikiriza, Obusiraamu, Obukatoliki, Obulokole, Obukristaayo. Nekatulooza kwegamba gw'omanyi bw'onokola kikola naye kiba kirungi byonna bino tubitegeera bulungi. N'essaawa bitandika mmeka, bisobola kutuuka mmeka, kubanga butandika okuyimba ekivulu nga kikutubawo ekikwata akati. Omuntu n'abeera ng'alina okuba ng'ategeera bulungi ekizibu kinaabeera. Jjajja nayingira amawulire mu 2011 nenyingira mu kuwandiika basala zaawedde naye ng'ono takuleka kubuulira kyakkola ono ng'akuluŋŋamya ate ono oli mukoddomi waffe gwesagala kwogerako mu bivulu ngaga nti akalango tukateeketeeke bwe tuti kyannyamba nnyo eyo nenvaayo nze munnamawulire w'abaluŋŋamya b'emikolo mu Bwakabaka bwa Buganda era ensonga lwaki jjajja onteekamu obwesige ne Katikkiro ne nkwata omuzindaalo ku mikolo gy'ab'engabi naye nga bano balinamu omukono njagadde bakubookera omukulo kitegeeza omusaayi gusigala gukola ki gutambula muddire mbawabidde wajjajja erinnya Nansonese Bravina, muzannyi wa mizannyo. Jjajja buli mwaka asiima nampa ekirabo kati emyaka 3 ndowooza nze kyasinza otwala bana ekirungi okukolera ekikakyo ate bintu bingi bye tufunamu buli lw'obeera ng'owaayo ate era ng'oyagala emikisa ofuna mingi mu kika tufuna okumanya abantu ab'enjawulo tulina we tutuuka n'otukanoga nze ndiwo so basista mweweeyo ekika ekikolerere oba azin participating mubeerewo wandate sports music kati nze bampise sibibaddeemu naye era nsobodde okukola ki twagale ekika jjajja nziramu okwanjulira mwannyinaze ate era muzzukulu wange Irene Namatovu muzzukulu w'Amateega Siga Mwava mu Mutuba gwa Lukwanzi mu lunyiriri lwa Ddiiro y'ono ali mu maaso go. Okujja kwe wano ensonga nga bw'agitegeezezza ey'ekivulu kye bagamba akiika embuga amanya ensonga ate engalo enjereere zisaanira ani nnyinizo. Okujja kwe wano ng'olese okuba nti yeewaayo okusanyusa abagenyi bo b'oba okyaziza ku butaka oba ne masiga eyo
nga bwe yakola omwaka oguwedde sole guli kakati ffe tuteekateeka okukyaza oba okulambula embuga y'Amateega era yakyeyama nti jjajja olaba asobola okuwagira ekivulu kyange kino ekigenda mu maaso siyinza kuleka waabeera nesanyusa baki bagenyi be. Tugenda kukyaza jjajja Nsamba ku butaka Engoma Nnene Musiga Irene Namatovu mwava nga 18 omwezi gw'omwenda. N'olw'ensonga eyo bino Namatovu byakola era abikola mu kika byonna. Naye nga bwe ngambye nti engalo enjere lisaanira nnyinizo, Namatovu yategedde nti ajja mbuga ate jjajja abazzukulu tukyala enkya n'eggulo. Nga tunaba kutuusa kwogerako tusaba jjajja okkirize ate tusooke tugende twetikke ebirabo Namatovu oba ne ttiimu gyazze nayo bye basobodde okuleeta mu maaso go. Jjajja n'oluvannyuma oyogere omulundi gumu ate oba oli awo n'okubaako kyoyongerako. Kwe kusaba kwaffe. Njagala kubuuza. Weewaawo. Mu Mateeka. Namuyomba tayomba kujja kunga okutya ku bba. Abega muli balungi nnyo. Faruku. Down try to. Gendo. Jjajja nsaba ekita kino kite byonna byonna ebikutte era kisumulule buli kimu ekikutte jjajja. Kanange nkuwa 5 zino. Buli kimu kyonna manyi bajjajja bajja. Kotuusi. Tukola ki? Jjajja mbadde nzitulula. Jjajja mbadde nzitulula. Tubadde kulya mwongo obuteesobola. Nga nzitululira mu nnyweserezo yo. Ssebo jjajja njagala okkirize Irene ono tagwereetedde. Naye leka tukole akabonero ak'okuggyako ettwa ate era n'okuggyako ekkanja oba obucu. N'oluvannyuma taata jjajja kituuke. Jjajja njagala okkirize mwannyinaze. Bw'aba tanywangako akombeko. Kulw'omukolo. Ne jjajja okakasa nti kyomuleetedde. Kombako n'omulala. Ssebo jjajja kakombyeko nze ate kamunywere okakasa nti bye tuleese byebyo. Kamuyambe Namatovu jjajja yaganywerera songa nze kuwasiza ate ono akola mu byakunywa yalega ebyewo. Jjajja tusaba okkirize omukulu ono
Omulabye ndowooza addeko wabweru. Jajja mpozi n'ekirala mbadde nsaba nkoleko ku b'engabi. Ab'engabi tulina bangi ate ab'engabi abamanyifu abanene omanyi ab'engabi tuli bangi ab'amaanyi nga nsaba nabo bajje mu Kivulu. Naye mmanyi nti bw'onooba okkiriza jjajja okubeerawo mmanyi bonna bagoberera ggwe era bajja kujja. Mufunde kyasaba omukungireko bazzukulu bo ab'engabi basobole okuba nga bajja bungi nga 21. Jajja eddoboozi lyo lya njawulo era bwe tunaafuna bu interview wano ne bugenda ku media ez'enjawulo kijja kuba kitukoledde eddala bulungi. Kyasaba naye abalaba enjokunga bazzukulu ba Kisolo Kabatanda omuko bannange nabo benyinza mutuufu ekyo kikulu nnyo. Jajja tatutaddeko lukomera bonna boonookunga kwe kusaba kwaffe. Sebo jajja nanze Saabakunzi manyira Folo n'Amatovu tusaba oyongera otukungerako ab'engabi jajja eddoboozi ly'obbanga tuyike mu Kivulu ab'engabi tugenda mu kakadde kalamba bwe tuyikayo emitwalo 5 tuba tukoze eki tuba tumuwagidde nga ffe bwe tuli bamateega twakuteeza edda wano tusoose tukuteege wano nga 14 ngoma nene tugenda kukuteega ate ekyo kigenda kuba kyanjawulo naye tusabe ebirabo bino bikkirize munsabire neme kwambala lyakagugube kasita lyaffe noyangayo mateega ateezi mujebaleku nali nga ndi bwagenda mu America simaire wajerabire e Buganda. Bane ensanyusa okubalaba mwenna mwebale kujja mwebale kukola ate kikyasinza obunene mwebale okuweesa ekika kyammwe ekitiibwa n'Obuganda. Eggulo nabaddeko we nabadde oli nangamba nti muzeeyi kankuteereko wano ennyimba nange ndi muyiiya natandika nabiteekako nembugamba kati wano wali otegeezaki zino ennyukuta waki wazirinaanya wali oyagala kuwemula naye nedda amakulu megali naye tubeebaza nti abayimbi ne bapromota naye ab'engabi sinawulira yawemula sinnabakola ki kumuwulirayo naye abalala tubawulira. Mwebale kuba na biziyiza. Ebiziyiza by'Omuganda mubimanyi? Wanje? Ebiziyiza z'ensonyi. Bwe zikuggwamu obeera ng'akagaali akatalina kiziyiza ogenda bugenzi. Buli kyosanga ebigambo ogenda omokkoola bimokkoole. Naye tubeebaza ate mwebale kutulowoozaako. Twebaza ebirabo bino mwebale nnyo mwebalire ddala. Wanyana, Sewanyana yalo. Sewanyana alina obuzibu. Tine mungabi tutuuma Sewanyana. Naye Sewanyana atuumwe wano wokka. Era bw'osanganga ow'engabi Sewanyana oba Wanyana ateekwa okuba nga mwana wa Nsamba. Nsamba azaala abaana ba bika bibiri. Ayinamu ow'entumbwe omu. Either Sewanyana oba wa abasigadde ba Masiga. Wanyana mu ngabi mumanyiiko ki? Sebuya. Wanyana mu ngabi omumanyiiko ki? Mu Buganda omumanyiiko ki?
Kaakati kati Wanyana ye yazaala Nsamba. Nsamba naddibwako Kimera, Kabaka Kimera. Kati olw'okujjukira obukojja obwo ab'Engabi baasaba bakojjaabwe erinnya eryo lituumibweko muki, naye nga lituumibwa omwana asooka okuzaalibwa alidde obwa Nsamba. Awo we likoma. Nikola ki? Flavia tugende n'ogamba abaana b'abanyogo nti ne Wanyana tukola ki? Kati nze najja okuli okubeera Nsamba, nalina abaana benkoze eki, naye bwe mmala okutuula mu ntebe ya Nsamba, omwana gwe nazaala okusooka muwala ye Wanyana. Taata gwe yasooka okuzaala yali mulenzi n'abeera se Wanyana. Awo we likoma. Kati ku mulembe gwange terikyadda kujjako ate nga nange mmaze okugenda ne bakidde eringi aliddawo n'akola ki? Yenjawulo eyo yokka eriwo. Kakati Wanyana Nsamba gwazadde mu nsi mwe tuli n'agenda tugenza agenze mu America n'asangayo Matovu n'amuwasa. Kati Wanyana abeerako n'erya Namatovu. Kati Wanyana owange ye Namatovu Namirembe. Kati oyagala kuŋŋamba nti Musisi ow'Engabi bw'anaasisinkana ow'Engabi munneeyo nze nja kukuwasa kubanga nze Musisi. No, ne Musisi naye abeerako erinnya eryaki? Ery'ekika. Ago ge mannya agatugatta ffenna mu bika byonna bagatuuma, naye nga Musisi, Kiwanuka, mumanyi gye bagatuumira gajja gatya? Mulidda ne mbabuulira. Naye nziramu okwebaza Namatovu nti olina wawanisa Obuganda ate okuwanika Obuganda obuwanika n'Engabi. Composition zo ennyimba zoyimba olabira ddala nga olumujjayo ebyobuwangwa n'obirabira ddala oli nakkiriza nti nno olubugo si lwa sitaani. Wewa naye tulina obuzibu nti Abazungu bwe bajja, abazunzi balemererwa okumanya ebyaffe ne batugamba nti bya sitaani yakola ki? Ebyaffe byaki? Bya sitaani. Ne beerabira okumanya nti ekigambo Katonda baatusanga nakyo ggulu ddene nga litegeeza Katonda lyaliwo ne liiso ddene, ate nga naffe tusinza. Bajjajjaffe baasinza ng'akasana nga kakoze ne bakuba eŋŋoma ne bayimba ennyimba z'abalongo. Era temujja kuvaana bati muyimbe mu nnyimba z'abalongo. Ennyimba z'abalongo enkuba oluvannyuma neekola ki? Neetonya mu bbanga ettono. Naye ate ojja kusanga eddiini esinga zaazimba mu bifo byaffe ebyali eby'ennono ku nsozi ne bakola ki? Ne babiwamba. Naye omukisa gwe tulina nti eddiini ezimu zigenze zikola ki? Zimanya ebintu byaffe nti si byaki. Nze nalabako nga omunnaddiini tasobola kujja mu lumbe n'asabiramu. Oyo aba ki? Yes. Nagamba nti ekisinga ddala obubi nti olumbe olwo lwe basifulumya lwe lukola ki? Naye ng'ate bw'onnyonnyoka kiki? Bw'oliremu okumanya gy'ova togenda kumanya gy'okola ki? Gy'olaga. Waliwo agambye nti empewo za wano bwe zimufuuye eka awulidde nga zikola ki? Era olumu neebuuzaako naye seeguyo ono waawa.
ono ndi musomi wa mawulire naye Seeguya n'afuuka Seeguya eyo naye nga wengena omunoonya eno simulabayo naye olwaleero akoze eki atuuse ate tukubiriza n'abalala mpulire muzukulu wa Kayiira bani naye tugende nga tukole ki tube nga tubeera mu bantu abo nina essuubi n'okukkiriza nti bajjajjaffe abali kuno bajja kusiggula n'abali eyo ffenna tweyiwe mu Serena tulabe ekigenda okukola ki abatayagala kubatanda kabatandire ddala weewaawo nti tulabe tunyumirwa naye ate nga tukulaakulanya ebyaki ebyaffe. Flavio n'abadde mu America ng'ayogera oluzungu lungi nnyo naye yalimu okufuuka mu America naye kati osigala ng'oli ki oli Muganda ne bw'olisoma Oluwarabu nnyo Abawarabu bagenda ganda ono muki olaba ne Barack Obama bamanyi nti is an African kegamba feffe nnyini tulina okweyagalira mu kintu kyaffe ate kambabuulire ebyaffe mu byeyagaliremu senga covid we yajjira twagenda mu bintu byaffe abantu abamu tebandifudde naye amaaso bwe gazibuka ne tugenda mu bisefulya byaffe ne twenyokeza ne tukola ki okufa kwakola ki naye ng'abazungu baali bamanyi nti nasoma article n'agamba nti mu myezi 6 Africa ejja kuba ekoze eki naye nagenda okulaba abayitale be baggwawo abakadde bonna naye abalala bagenda lwakuba tetwagenda muki waliwo lwaki Ssejjega ekingi eyo naga nti bagende bankuba empiso era omulaba anoga mapeera biki lumbugu nga yeebikka ennaku 3 ng'atandika kukola ki nga yeeyoteza abakulu ba promota buli dde aboogedde ba promota mwebala okupromotinga naye neegomba olunaku lumu abenga byabayimbi bonna bali mu seriero be baleekunga ne bagamba twagala okuddizaayo ekika tukoleyo concert nga gwe promota kubanga bwentunia abazzukulu bangi abakola ki abali muki naye ekigambo kwekunga ne tubeerayo ki ne kibeera nga tukoze eki lwaki kigamba bwentyo tulina ebintu bingi byetukola ki mulimu okutandika essomero mulimu okukola ki ebyo byonna byonna tulabe n'ebirala bingi nnyo projects nyingi tutandiseeko naye omu oyinza obutabaako kyokoze eki naye bwe mwegatta wamu bwe mutyo ffe ne mumala mututemyako nti jjajja nti twagala kuterekayo akavvulu tetwagala genda eri mu bassebavvulu akavvulu osanga kagenda kuvaamu ekigambo nti nebange kyosimba onaanya kyolyako ki ettooki nga kivuddemu ate ne mwongera okumanyagana ne bwongera obubi bulijjo engabi yekulembera abalala ne bakola ki ne bagoberera ate oli bwakuwanika waggulu weetegekera okuggwa naye abenga bitutijja ggwa ate nebaza mukoddomi waffe olw'okuleka nga oli mu bintu ebyo olw'okuleka nga oli mu bintu ebyo olumu obeera n'ekitone nini wabeera wajja akiteekako ekibbo taalo oyagala eyake naye oli n'agisaanikira naye n'obeera ng'okola ki kankubuulire kino Eagles production be yagwamu obuzibu nga lino nkubulya mbagoberera omuko decision yakola nala nti haliyo ne musajja abadde kyono bandi ekumye ne bakola ki naye kiti kya muwogo gye kikola ki
ngenda okulaba hiti zajjaawo ne zijja nenga nti aya tugende. Kegamba bintu bino nzikiriza nti olaba ne mukusoma mubaamu omukisa. Oli ne bwaba mugezi nnyo ng'omukisa teguli mukolo byasomye bye bitajja. Naye oba omukisa bali tasoma nnyo byagikozeeko byakola ki? Ne bijja. Naye bwenga bitulina omukisa. Tulina omukisa ate ffe bagabi. Tukabirako abalala. Ate tuli baana ba Katonda. Mu Desemba balindirira mulindwa. Si wangabi? Ate buli wakika alina okubaako w'engabi. Omwana olumuzaala mwana agenda oyige. Olina okuyiga. Omwana n'agenda naye n'akola ki? Abalala temunyiiga batali bangabi. Naye buli ali wano manyi waaki? By default. Ne tubeera nga tukola ki? Nga tutambula bwe tutyo. Ate bwe tujja ku kika waggulu eno ne wansi mu masiga tube nga tukola ki? Nga tugendayo. Abamu batyayo oba abantu batya okutyabula nti mu kika ebizibu ebiri buli lwogenda baagala ki? Baagala ssente. Naye nga si bulijjo. Kaakati nti ngemukwatira awamu ate abakulembeze baffe bakatikkiro bano bantu bayiiya balungi nnyo. Bayiiya. Naye bwe tukwatira awamu bwe tusobola okukola ki? Okulaba nga ebintu bitambula mangu. Mbakubiriza twongere okukola. Ate twongere okufuna. Tuweerere abaana. Ate naffe twewe ki? Ekitiibwa. Ng'ebitwala mu ntu ekyo kwe kuba n'ebiziyiza ebinyweredde eddala bitaweddeeko. Walinga bajjajjaffe baagamba nti naawe muzzukulu wa kintu okola ekigambo ekyo. Osobola okugira bw'otyo okugamba baba bakujjukiza ebiziyiza bye wandibadde ki? Nali erwanda olumu mukwano gwange n'agamba nti ekyo kirazira ne Buganda. Egamba ekitegeeza bwe kiba kizira eno kikola ki? N'eri kyandibadde kikola ki? Kyandibadde kizira. Kyandibadde kizira. Nsabiddwa ng'ennaku z'omwezi 21 ogw'omunaana gwogere mu Luganda. Mukutula nsanja? Mukutula nsanja ali eri waggulu. Muwakanya. Saka. Lwaki baguyita muwakanya? Mu Buganda mulimu emyaka emeka? 12. Emyaka emeka? Ffe tugiyita myaka naye zandibadde season. Mulimu Toggo ne Ddumbi. Kati tugenda mu Ddumbi. Toggo yaggwako omugo kumeka? Si kyekyo? Gatindo kamba yiye mbatwale. Naye mu byonna nsiimye nnyo ne bannange okukyala kwammwe. Kiraga nti
ekika kyammwe kibali kuki ku mitima. Ate tukirabanga wano ekitono naye mmanyi okumanya abali Seebuyoolo onoowulira ekinaaba ku mitimbagano ekinaaba kuki naye nga naffe bwe mutusabira twongere okubaweesa ekitiibwa wange naffe abakulembere ntubere kwejeeguula tukole ki tube nga bwe boogera jjajjaawo omwogerako noga nti kyekyo ye jjajjaffe oyo tube nga tukola ki nga tutambulira wamu. Ntera okuba n'ebigambo binnyinyi ebyokwogera naye nziramu okwebaza Lewajja yali 224 nenkwesunga 225 n'otojja naye nga nendoza 227 baffe naye nga tuli bafaani owulira n'obeera ng'ogoberera n'okola ki n'ogoberera ate amawulire ntugasomera ddala ntusoma n'olabira ddala ebintu nga bebikola ki bwe bitambula. Ate bali mwebali kwerekera ku muzzukulu kuba baŋŋambye yakola ki mwebali ne mu Bayibuli Katonda yagamba nti bamukisa bakkiririzaawo si bwe baba bagambye ne bakola ki ne bakkiririzaawo ne basobola okukola ki okubeerawo olunaku lwakkola ate n'obudde bwaki n'obudde butono. Yes. Okujjako kye nnina okukola nja kuwaayo omukono gwange manye ayinza okugutya jjajjammwe amateeka ogukwata mugaye nti gukwatemu webali kubeera n'abazzukulu balungi. Kati ekyansabiddwa nzikiriza nja kubaayo. Njagala nziyo n'abataka bannange abatakka wansi w'abana nga gwe sobola kuleka mabega ekisolo kisolo ne lukaala ndabe nga tukola ki twongere okuba nga tuteekamu ebbugumu ery'amaanyi ate abo okukwata bu crips am free sobola okukola kujjako nengenda basa buli mwaka tubeera n'omusomo ku nnono wangi nga nze ssentebe w'olukiiko olukola ki olutesitesi kati tuli mu kutunda kaadi za mitwalo egi buli emu kwekuli ekyemisana kwekuli ki lwaki temungulyayo ku kaadi ezo nzirina wanozireti kubanga kegamba nange ngenda kugulayo zijjajja kaadi 10 kubanga bwe tutakole bwe tutya ate eno kamba bule tulina obuzibu kati ebika byakutta kati abantu befudde kaadi baagala zigulira mu bika kati bagambagani waliwo twazigula netusinga olwaddako ow'ennyunga n'alyoka aleeta n'atuyitako n'ansanga walinanga nti mutaka okyayogera eyogaa nanno nja kwogera. Olwaleero ndi ne bazzukulu wange wano abakulembeddwa Irene Namatovu. Irene Namatovu alina ekivvulu nga 21 omwezi ogw'omunaana mu Serena Kampala. Kati nkunga bazzukulu bange bonna, nkunga bakoddomi baffe ab'engonge bonna
nkunga ebika byonna tubeereyo tuwagire omuzzukulu ono ate naffe twongere okuyiga kubanga ennyimba ze zonna ziyigiriza ab'engabi mwenna nga mukulembeddwa Haji Kamoga mbaagala nzikiriza okubaayo era kwolwo sigenda tutumira mwana gyendi nnyo tulabe nga twongera okuyiga nga twongera okuwagira ate nga twongera obumu. Nsuubira nti executive ya Nsamba yonna ejja kubaayo ne bwe simenye kinnoomu ab'amasiga ate ekyo kijja kuba kijjobi mituba abazzukulu ffenna anamma wowe nti leka ab'ebweru bakole ki balye tetwagala kubeera nkuba teyaza kyayo senga ekitoogo bakitemesa mbazzi naye ffenna tukole ki tubeeyo tuwagire ate twongere okuba obumu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Wano e Buwanda we tuli Buwanda ewa jjajjaffe Nsamba. Era jjajja waffe tumwebaza okuba nti asobodde otukkiriza tujje tusiibeko wano naye. Era wano tuli baana obwedda bwe twetala bwe tudde eri. Era jjajja tweyanziza nnyo okuba nti otukkiriza okuba nti tusiibyeko wano naawe. Buli kimu. Bannange ab'engabi omwana wammwe omuzzukulu wammwe muganda wammwe queen of culture ennyimba nnyingi nnyo tegeebikkwa ennyimba nnyingi nnyo ze mbayimbidde bannange mu nnyimba nzitaddemu engabi ngitaddemu bannange mbakoola ennaku z'omwezi nga 21 jjajjaffe aduumidde ab'engabi temusigalayo abato abaana abakulu mwenna mujje tusanyukira wamu ennaku z'omwezi n'abawasaayo bannange bazzukulu ba Kisolo mwe ab'eŋŋonge era ab'eŋŋonge bwe mutajja ŋŋenda kunoba bazzukulu ba Kisolo wano ab'engabi bannange teri kutukyankalanya bannange temutukyankalanya bazzukulu ba Kisolo fe ab'engabi tuduumidde ate ffe bwe tuduumira tetusaaga tusaba ennaku z'omwezi 21 mwe muba musookawo ab'engabi ate mwenna n'ebika ebirala byonna Omukama bankuumire. Uganda saagala saawulidde saategedde jjajja abakoowodde omutegesi omuyimbi waffe Ayone Matovu atukoowodde manya kindeke ki emmeeza weeziri tiketsi weeziri bannange mujje mutuwagire tubaagala nnyo awangaale maaso mongi. Agambye abantu baffe mwenna mubeereyo Kampala Serena Hotel nga 21 August ngenda kubeerayo nange mu buntu ngamperekerako mami waffe omulungi era muganda wange right now Irene Matovu. Let's all be there. I'll be there, so please let's be there. Seguya sembere kati mbategeeza mwenna olugambo olulungi olwo tululiise ebyafaayo omuyimbi waffe Irene Matovu ow'engabi nga jjajjaffe agenda tubeera mu maaso wali kitiibwa kyerere byebyo ddala ab'amateega ffe tusibuka mu mateega jjajjaffe mateega eŋŋoma nnene bazzukulu bo bonna tubeetaaga. Irene Matovu asituse najja ewa jjajja gye tusibuka banaye temutuula musituke ffenna ab'engabi tuggweeyo. Kale nange nyongera okubakunga bazzukulu ba jjajja Nsamba mwenna ate era bazzukulu ba jjajja Mateega bazzukulu ba Lukwanzi timujje tuwagire mwannyinaffe Irene Matovu. Irene Matovu abeereddewo nnyo ekika kyaffe eky'engabi mu buwagizi bwonna obw'ensimbi okusanyusa abagenyi bonna be tubeera nabo ku butaka na buli wamu. Tetusobola kumulekerera era mbakoola mujje tubeere wamu nga 21 Ogw'omunaana
ku Serena Hotel Kampala sobole okubanga tumuwagira tumuzeemu amaanyi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amina. Thank you so much. Teba kiyita nti kyanga bikyokka. Bonna. Namatovu mwena banaye mbakunga enaku z'omwezi nga 21 August mwena banange muggweyo bannanono mwenna buli eyagala ebikaabye Queen of Culture tuduumidde ate ne jjajja asiimye fenna tubeeyo weewaawo bamasigabo bazzukulu ba Nsamba mwenna tubakunga nga 21 tugwire ku Serena wamu n'ebika ebirala bazzukulu ba Muwanga Sebyoto mwenno muddira Ngonge tubakoowoola okujja ku Serena Queen of Culture n'amatovu twayimbye ennyimba nnyingi ezibuulirira tayimangako oluyimba Lumyansa Ntungo bannange tujje tumuwagire ffe nga bitusimbudde nkunga abenga yonna amasiga 32 okusinga ddala essiga ly'amatege ngoma nene Gomba mwe tuva bazzukulu b'amatega mwena n'engabi yonna otwalizaamu tuli bangi tujja ku Serena tugenda kugijjusa n'ebika byaliweekolwa ki ebitwajje tukoze eki tubayise mubeerewo tumuwagire ekivulu kikole ki kikwate kuba naye ekika kikola ki akibeererawo era akyagala na mwenna tubaaniriza abazze wano Seguyo olugambo tukwaniriza tugende tuwagira Irene nga 21 Serena ekole ki ejjule tubaduumidde bonna engabi Haji Kamoga gwe muvugirizi w'ekika tukoowoola jjajja Nsamba koowodde gwogenda tukulembera Haji Badru Kamoga byebyo nno nga 21 tubalinze. Bannange mwinna nafumbirwayo nfunyirizaayo nkyalayo Serena Hotel kuba sisita waffe Namatovu nze mpita aba sports mbagulidde n'emmeeza. Hello!